Kwesibi Media, feno tukusa ensonga. Omukulu n'omuto, ensonga tuzigonjola. Likinga, commentinga, subscribinga. Ebisesa obisangayo ku SB Media. Yaffe tukusa ensonga. Yabadde mubbi mutemu, bwagenda omutuuze awulira enkoko ze kiyokiyoke bazibba dda. Mutuuze afuluma, kumba omubbi alina bulooka, ajja agimukuba wano nfuna mu lujja bwati. Kati omubbi okubeera dda tadda mutemu, nze obubbi saabukolako. Ye agenda mu maaso n'emirimu gye, buuza gitya, asibye enkoko mu bikutiya, amanyi ono amusse. Olwakuba mubbi mutemu nnyo, sina mubbi amanyi akoze ki, kumba omutuuze omusayi gukulukuta, tafudde. Kati omutuuze n'agamba ono omubbi mutemu, si mubbi. Omutuuze yeekuludde, agenze afunye ejjambiya, abadde mugezi, akomyewo akoze ki, avudde. Ono naze amuyiseeko, amanyi yasse nanyini nkoko, agira ati ayingize omukono addemu aggulewo. Softcom Training Center, ettendekero erisoose mu ggwanga okutendeka abaami n'abakyala ku by'okusibayo n'okukola ku bya tekinologiya. Twakkirizibwa Minisitule y'Ebyenjigiriza, era nga be bawa n'abayizi satifikeeti y'eggwanga mu masomo nga CCTV camera, intruder alarms, access control, time and attendance, electric fence, CCTV operators, basic solar, automated gates n'amasomo amalala mangi. Ate nga tusomesa ab'okumakya, abakawungeezi ssaako ne ku wiikendi. Wabula gw'atasomangako teweeraliikirira, anti naawe tekulese mabega. Weewandise kati ng'otukubirako ku 076 361 78 51 oba ku 070 0 19 0 9 28, oba tusange ku kitebe kyaffe ekikulu Makindye Luwafu Road wezikyukira. Yaffe tukusa ensonga. Gwe nalabako nobifo e Bulaaya, e Dubai, yegwe musajja yantadde ku mulembe. Wamulaba? Ensi ogenda okumanya nga omukulu yantadde ku mulembe ne Umaru ono noono, naddala ono Umar ayagala kukuwasa, alabika akutya. Nze boogeredde omanyi ffe twogera mangu abalasita. Namulabye dde, agala kukuwasa. Engeri gyoli omuwanvu, gyoli omweru, abasajja abampi abagala nnyo abakazi abawanvu. Anti kati yagala mugenda awo nga mwenkanankana. Amina, naye nga gyoli oli muzeeyi. Bulungi. Ndi bulungi nnyo, naye abantu bali banzita. Ate bakuttira. Era sente, abantu abalina sente, oli omuyita nti Mama Fiina mugagga, Museveni mugagga, kugamba abawanjawulo banyiiga, ate abasinga ne basanyuka, abalala ne banyiiga. Mulimu abanyiiga? Bangi. Neŋŋamba kati bwebeera nti obwo busa ntandika butazira netuuka ku kisambi gonyiize, sijja kuddamu kujjawwo, bye bye. Si kitegedde. Ah, wewafuna akasente Banyiiga nnyo. Abali emikwano gyo ne banyiiga? Nnyo. Nga bakuwa nsonga ki? Nze nfuna ntya sente? Tebagala ofune sente? Ah! Ninga ngoba toyagala nfune sente, zijja zifuna ebibe bya bwereere. Iye. Ah, omukwano omutuufu talina kusanyuka busanyusi. Era awo wenalondamu emikwano emituufu n'emibi, era emibi nengigoba, nengenda n'emituufu. Emituufu gyasanyuka nnyo ne bagamba bifo. So nga baana abanyiga ab'amaduuka gye bawolanga ebintu? Abalala mikwano nyina mingi, nga bwenaga nti ondadde nnyo ku mulembe. Mikwano nyina mingi. Oba bali bagala obayo ku ssente? Nazi balyako, naye nga siyinza kugabira bonna. Eri neyajjanga nonya nga bulijjo tandabawo, soka ojje kozi si muzeeyi, bulijjo mali kulaba nga kifala nga munyogera bwogezi, wafunye sente mpe 50,000. Kozi N'omuwa. Bwe batyo bwe bazigaba, nange nyina ebizibu byange. Nze nali nsula bweru, nga nsula ku bukutiya, nga nsula mu kisaka bweru, naye nange natandise okuba omuntu. Wali tolina wakusulamuza? Fe tubeere nga tusula wunje, nenyumya naawe, bangi basula ebweru nomulaba ngaali sitedde biki. Wunje kiki? Wunje okusula ebweru, olinaba ngaasula bweru, bantu babayo bangi mu Kampala, nemugadda mu kyalo ngaasula mu kisaka, ngaawo natekawo akakutiya. N'ebiveera neyebikka kuba n'anaaba n'anyirira. Totya misota. Ate ebyo bibaayo, Katonda yaba abigolwa byonna. Naye banyiiga nnyo olw'akasente. Allah, Mama Fiina gwasinga mu nsi muno, wandaze n'ensi bwetambula. Banyiiga ababi. Lwe wafunye ku ssente. Lwe nafunye ku ssente. N'omanya ensi bwetambula. Nemanya ensi bwetambula. Nga nte zaalaali nga si zakubba. Era mwe abalina ssente abavuga amamotoka bulijjo wali ofuna nga zakubba. Zakubba. Naye zaalaali. Zikufuula ensonga. Ssente y'alaali n'ey'okubba eruwa esinga okuwooma? Ewooma y'alaali. Otuula awantu. N'olya, n'onywa nga buli ajja agamba wafunye ssente webali kuyiiya. Naye ey'okubba mubamu okumagamaga. Oyiri omagamaga. Ey'alaali enyuma nnyo. Ekusooka nayo gwe gy'otannatuuka. Ate olinako okuteeka wano mu kamera wano n'okakasika wano. N'ogamba ekisajja kyo nga kyalaali, ko nze kyalaali tekirimu kulya zambi. Kati ogenda otuuka eri nga bandabye dda. Tumira Mama Fiina wenna gy'oli, mukadde oli w'amaanyi mu nsi mwonna, era Mungu akwongere emikisa Mama Fiina. By'okola byonna biyitemu, akwongere obe w'amaanyi ne FB4 naye abeewo n'omukutu guno tikitooka nagwo gubeewo. Nentumira ne Umar ali ku kamera ne munne, nentumira ennyo Mama Fiina, oli wankizo maama, negomba okulabako mu maaso go, nyongere nkwebaze. Okay, SB Family tugusa ensonga. Tuli ne Amuza, tukomyewo okumubuuzaako okulaba obulamu bwe butambula okuva yafuna akasente, bwe butambula butya, naye nga tetunnaba kutandika puroguraamu eno, kankwajulira naffe abaziwa and Sons, era tuveeko mulango katini nnyo then tukomewo. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Bangamba sasira nimugaa senga zibaddemu abiri go kantwaleko 10 genda ne 10. Ile kale kale kalemera senga naawe lekasa nga nze nazze kola. Tukomyewo kitundu kya kubiri, tukomyewo mwebale mukulikeeyo mu bulango bwaffe. Tulina Amuza ow'e Kajjansi, ate nga musajja muyimbi, yali mubbi. Yali mubbi. Twaliko ne ssenga nga tunyumyamu awo, naga nti bamubbako mu kibuga awo, omusajja yamukwata bukwasi wano bw'ati n'ata essimu gye yali alina. Yamunyiga akagumba. Kati kano akagumba okanyiga omuntu oba osobola okwawula engalo zino. Kati yamunyiga akagumba kano, senga n'awulira nga bamutta ng'olugalo balututte, n'asanyalala aba alina kuta. Waliwo kanyizeeko? Nabunyiganga naye nga sinyiga nnyo. Nga bw'omunyiga ennyo, ate ayinza okuvaamu n'ebirwadde birala n'ebituka. Ng'onyigamu katono nti naalibadde nyiga 10 kanyigeko 5, bw'onyiga 5 ye aba amanya n'agamba ono alina ky'ayagala n'ata. So sosobola giremera ng'ogikutte bwe nti n'onyiga akagumba? Tosobola giremera. Tugeze ngikutte bwe nti. Tosobola giremera. Kagumba kano waliwo kawukanyiza n'ekinywa. Nkapima bwe nti ne nkanyiga bwe nti. Olabira ddala ng'eno tokyalina mugaso, omukono gulinga gwe batwala. Oba olina kuta. Oba olina kuta. So mu kujjukira okw'abagero, osobola okujjukirayo omuntu omu gwe wakanyiga nga ki ekyapeningawo omaze okamunyiga? Waliwo gwe nakanyiga yalinamu ebirwadde lwadde n'afuna stroke. Bamaze okukamunyiga, nze ntutte ebibye, netoola bwe nti bantu bangi ng'agudde stroke, ate nenyanguwa nenzira z'omukubaali abasitula n'omuwujja. So wakamunyiga, soko nemukuba? Stroke nemukuba. Eh, nabanga nyina ekisa. So weyamukuba, ate gwe newetwala nojja? Netoola bwe nti ndabe ekitoole kinga, ndabawo ndesagudde, nagamba muntu afa, omuntu afa. Nenyanguwa nze omukuba amuzengulu, era abaaliwo awo biki ne bagamba gundi gwe obubbi bwo bwange eri omuntu omugyeko ebibi ate afa. Olwokudda engulu oba okikola otya? Anzirayo nemuyamba. Ngamba mukumuyamba wano okumuzza engulu, olamaze stroke, maze omukuba, oba olina kikola otya? Kakati olwo nze mba mbimanya, amazzi gaba mugafuna awo mangu, nemusoka mukamuyirako awo, nemugamuwa n'aganywa, nemumuwujja. Bwaba abadde aziyidde, nemuwujja mangu awo. Naddawo. Eh, bw'aba alemeddeko, n'omufuwa ne mukamwa, omuka gugenda, n'omufuwa ne mukamwa, nadda engulu. Kati bwadda bwata engulu, Eh, kati bwasangawo gwe nga gwetegereza, ayo ddala ngaagenda omutta, nomugamba, "Ah, biri biwedde, mbadde nkola, naye obadde ogenda okufa." Ate agenda kuba ngaoli wakisa kugala nabeera awo wati neyewuunya, nagamba omusajja ono kikyaliko, asigala akuwadde point. So tubadde tukyatunuulira ku kyessente. Ese, Zo zikyaliwo, bazaggwawo dda? Sente zaggwawo. Ate yabuze. Sijja kulimba. Emiliyoni namba. Emiliyoni namba, naye nga emiliyoni namba erina bye yakolako ebyamaanyi. Nga bwe ngali nali nsula mu nsiko, nga nsula bweru, nafuna wemba nga kati nina wensiba nokyaza abantu bange basatu bana, buli kimu mwekiri. Nalina ebizibu n'abantu ne bammanya nnyo, ne bannoonya ne gwe nali simanyi. Era mwe abalina esente, abavuga amamotoka, lwe namanya Mama Fina oli w'amaanyi, wampa ensigo nenyongera okumanya ensi. Era mwe abagaga abalina sente zammwe, muzikuume. Bwoba mugaga nga Mama Fina, yagaliza muno nemukuume sente. Mama Fina akakadde kewampa, bangi banyiize. Banyiize. Bazimbye emitwe, neŋŋamba kakati nogonyigira bwereere. Mama Fina sinaba namumiitinga, watukulaba naye ku ssimu biki, kozi obwo bwongo bwefu bifo yagatta nenja mumiitinga, mubulira ebizibu byange. Era Mama Fina nkutumidde, wandozezaako bwe kati ne Mama Fina bazimbye emitwe abafitina, abatagaliza, abalogo. Mbatumira mwenna mwababeerawo okulingiriza gundi yafunye obutagaliza bwammwe, mbatumira ebintu ebyo mubibaveemu. Ate mulekeraawo mwabale okwogera ku bantu. Mudda ku masimu ku TikTok ne mutandika ovuma abantu, ne mwogera ku bantu abavunaanyizibwa, ne mwogera ku Mama Fina ebigambo, ne mwogera ku bakulembeze. Mufune we mukoma. Muzeeyi wekitiibwayo, Pulezidenti muzeeyi waffe jeno, etteeka liveeyo. Muzeeyi Museveni, nkulamuze wekitiibwa, nkutumidde etteeka muzeeyi baliyise. Omuntu avuma munne wano e Uganda kisusse. Muntu nadda ku ssimu n'alangira munne tamuliisa, amusinga amaanyi, ye n'amujojomba, nga gwe gwovuma takumanyi, asobola okwambaza osula n'enjala. Ekintu ekyo Bannayuganda mbatumira, muzeeyi etteeka baliyise, ovuma munno asibwe. Mujja ne mudda ku bantu abuvunaanyizibwa, nodda eri Mama Fiina yerere. Mama Fiina wankizo. Waliwo omwana Mama Fiina wa bbeeyi. Waliwo omwana yawalampye Mama Fiina awo, tukoze n'omusanga n'omusangako okunomanya nti asula awo. Njabika naye Mama Fiina, nze ndi kanyama w'abantu bakuyisaamu amaaso, nze nakutegedde. So, eh? Naye omuntu avuma munne, Mama Fiina mumuwe ekitiibwa, yadde si Mama Fiina n'omulala muwe ekitiibwa. Omuntu asobola okulumirirwa munne n'amuwa ekintu nga talina bwamuyita, kati gwe lwaki oba omuyisaamu amaaso? Amuza, Esebo. Ah, nga we nkugambye wali eri, waliwo omwana eyavudde Maama Fiina, naye omwana tali mu Uganda. Tugeze nokiwako bugaye nti akomyewo Uganda, era we wali wasula. Esebo. Ah, ki ekisobola okuddako awo? Nze mulumba bubuna ne mugamba tugende mu mateeka. Ekyakufumiza Maama Fiina, bw'aba akuba, bw'oba omubanja ng'alina kyeyakola, okyogere ensi ekimanye, oba mulamuzi agenda asala amazima awo nga tuli nengwa eddalu, ffe tukiyita kugwa ddalu. Nengwa eddalu, nze nsobola ogwa eddalu muzeeyi. Ffe nze musajja muyayi gyenvudde wala. Mugwirako eddalu ne mugamba oli gwe wavumye ye mukama wange, yanfudde kyendi, tugende. Mu bulungi ne mu bubi. Wagaana. Ensi emanye. Tayinza kugaana. Amaanyi ngayina. Amaanyi ngayina. Ayinza okugamba tontiisa nayo tomumanyira. Olwo nenjabika nange nendaga amaanyi. Ne mugamba nze ekindeese wano nsonga y'amaanyi. Wayise ensi yonna ng'ekimanyi. N'ovoola Maama Fiina. Kati tugende ondage lwaki Maama Fiina wamuvoola. Bw'abawo akakuku naye. Awo ngambe nti nsonyiwa. Naye bw'aba tewali kakuku, Maama Fiina omwetondere lwaki muyisa mu bantu amaaso. Wagamba nti tewali kakuku konna. Nedda wabawo akakuku. Toyinza kutandika muntu. Kale bo gye bali bangi era bentumira. Oli n'awalampa munne nga tamuyinaako wabula ng'alina omutima mubi basinga omungi ng'omukazi bw'agambye senga naga nti Bannayuganda babbi bakozi. Kati tata Bannayuganda mwenna mbatumira naye mulimu mwe abalina empisa embi abalina agatima agavundu n'olaba akusinga oba oli akusinzeeko mulumbe omugabe munnaye ndi mubi funira akantu tajja kugaana naye okusinga lonodda mu kamera n'omwogerako ebibi muleke kuswaza ate waliwo gwoyogerako ekibi ng'era gwe weeswaza. Kati gwe bodda ku Maama Fiina n'omwogerako odde ku mukulembeze w'eggwanga omwogereko ebyo biba bikuza wansi era buli akulaba oba wansi ate mwegendereze mujja kuvuma omuntu atavumika. Olaba mudda ku nze kyonkyote waabwe erere ye olwo Maama Fiina lwaki muyingirira abantu? Maama Fiina mumuveeko, Maama Fiina wankizo, Maama Fiina alina emmeeme ye. Abagagga bangi mu Uganda basinga ne Maama Fiina naye lwaki ye aliko yayamba ffe? Bakoowa babavuma ne bakoowa. Bakoowa? Abo nedda bannange mwe abagagga abali eyo ffe tulina empisa temukoowa. Yadde babavumaavuma abo abalala ffe tubawa ekitiibwa basale musale muzeeyi Muhoozi nkuwulira olinawo otuuka n'okasuka essente naye nange nja kunoonya mwenna baminisita baani namwe ababbi amabaati waggulu eyo muweeyo amabaati g'abantu. Owekitiibwa Pulezidenti Museveni ssebo jeno ototeekemu amaanyi ssebo ogaba ebintu oyamba abantu bo eriyo ababbi amabaati ba minisita bagakomyewo. Ng'omuntu owa waggulu ofuna omusaala ovuga emmotoka ya gavumenti ennyumba olimu ya bbeeyi bakuwadde ekintu genda ogabira abanaku ate gwe n'otwala. Bannange Uganda yaffe kiki? Ababbi amabaati owekitiibwa abalamuzi mutunne ku nsonga ezo oba abantu batwalibwa mu kkomera batwalibwe mu kkomera. Kati gwe omugagga obba otya omunaku? Talina kyakulya, talina, ali mu kayumba kasubi, babawadde amabaati babikke ennyumba yaabwe babeeremu n'abaana baabwe ate g'otutte. Bannange bekikwatako abatutte amabaati nze temunyiigira naye mwebbye. Nze nali mubbi nnyo naye ate nabbanga omugagga ne mpa omunaku naye gwe minisita omulamba. Wabbako ku mabaati? Sabbako ku mabaati. Mbugano gabadde mangi bano tebabbye. Bebbye. Era batu abo si babbi. Basiru busi. Bakuwadde. Laba muzeeyi gwe minisita. Bwe bakuwa ssente zitwalira amuza. Lwaki oziteeka ku kamera wano? N'oli amanye nti ddala omusajja byakola zaatuuse. N'omulala n'ampa ekintu agambe naye kampa efubifo. Bampadde n'ekyetaano kyo nkirabira. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Rabbana fina dunya. Nasiibye ssebo. Wasiibye? Tonabikira kusiiba Amuza. Nsiiba ssebo. Yampadde sente zino nzikuwe yangambye mala kakasa nti Amuza yasiibye. Nasiibye ssebo. Nasiibye. Amaze okusaala? Aswiri nagigase ne Zuuli. Mbadde nva eyo kuziika wala ne bulaba nzirugayo bwe nti ne mpitira bwe nti eyo era mbadde simanyi nti onojja. Mulongo ne baba bagambye ali mu katale omwo ali mu bantu be ababuuzaako Mulongo n'atuma omwana owa booda. Sooka omuyita ajje wano gwe omusajja badde atukubira essimu bulijjo sente ozirya wekka. Banyiize nnyo mbwira efubifo yanyiize. Konze wulira konze oli tayinza kunyiiga nze njogera ebigambo abuuza nze. Bali baagala ssebo kakadde mbumba wa 5. Nengamba nange nina ebizibu nina abannengera ani ampadde emitwalo egy'etaano taata? Zivudde mu ba Supermania. Oh, Supermania aji. Aji awo Freedom City, Aji Superman ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fikum baraka, Mungu akwongere, najja nkunoonya naye otuukiriza era emaali yo, Mungu akwongere ogende Dubai osuubule, wooteeri yeekole, jiimu yeekole, simanyi masaagi. Aji tuyanza tweyanze Aji weba tuukiriza bubaka. Yambuza n'okumbuuza nti Amuza tewetaaga kuka masaagi, ogenda bakola kuka masaagi. Okay, natuukayo Aji ewo bya kigagga naye natuukawo ne banziza eno naye nga bampaamu ekitiibwa. Yogowa TikTok otutumira nnyo kuza Aji ali waji wali Dubai naye Aji njagala okumiitinga nkulaba live. Andi abadde ayagala kukuwaayo offer. Enjagwa mu bintu. Omanyi omukisa, osobola omukisa era bwagwa mu bintu. Ogende awo bakole ku kamasaagi. Nja kugenda Aji, nja kujja bankole kamasaagi Aji. Basaaki ne maama Fiina nkulamusiza nnyo maama, abakulampa bakuveeko muwagire Aji Superman yawo supermarket yawo Aji Superman ya ku Freedom City. Byonna birina awo mosi okunaaba, waliwo swimming pool, waliwo masaaki n'ebirala bingi awo hoteeri Aji Superman yawo. Aji tweyanza tweyanzeege webale kunkasuka kyetaano. Gwali e Dubai nkutumidde, ali mu America, ali e Qatar, ali ensi yonna mwenna mbatumidde nnyo, naddala Bannayuganda mukole nnyo, netumiramu abaleeta ebisiyaga mubiveeko, ffe tetwagala bisiyaga, tetubirwanyisa, mundaba mu kamera muteekamu ssente nnyingi, ffe tuli baavu, tuli bagagga, tuli ku nnono, ebyo byammwe eby'ekizungu ffe tetubyagala. N'embuzi teyagala mbuzi gye waayo mumubireeta wano. Gavumenti mulwanyise ensonga eyo. Mwe abazungu mundaba kabe muddugavu, mubapasita, mubaani, mbu abayimbi babawa ssente nnyingi, kati gwe muyimbi kiddala ssente oziyina bakwongedde ssente mbw'otambuze ebintu asitagafulala temutulyamu lukwe. Bannayuganda mulwanyise ensonga eyo. Ebisiyaga bibi, bwe bakusiyaga toddayo kuzaala, ne mutaka ono taddamu situka, obeera bw'oti mu pampa, bw'ojja kuddayo bakuwa ssente, nze bazimpa live. Ndi ku TV era omukulu webale kuzireeta, naali eyo nkasika akantu, gwali ekwata bayiro ne kalaamu owandiike byenjogera, naye ebisiyaga bibi. Tuulako Amuza. Bino ebisiyaga bibi nnyo. Twakoze okunoonyereza nti abasinga okuleeta ebisiyaga baba bazungu, tebamanyi Luganda, baba obulaka mu luzungu tugaana. Tuyitedenkanye bwatuuka lulimi twayogera. Banga omusajja bulijjo amanyi oluzungu. This one the Americans. Was it before? No. Are you for Uganda for kusiyaga? No, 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 no. No, the kusiyaga, no, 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 very stupid, very stupid. The kusiyaga ffe tubyagala wano. Ozise oluzungu sirumanyi nnyo. No, olutwala. Bakitegeera. Bannange muweerera abaana mubasomese. Kyekyo. Ya luli kyagenda nnyo. The Uganda African people. Are you the American Bungereza? Kyerupe mbu bazungu. No the kusiyaga the Uganda no no no. Okusiyaga kubeera mu lugundi. Luki? Mu Luganda tebakitegeera kusiyaga, tebakitegeera. Kakati olwo? Olwo mu luzungu. Mu luzungu sikimanyi ekyo. Homosexual. Homosexual? No no no, homosexual for Uganda no no no. Tugende ku party endala ebisajja birogo. Ate ote birogo naawe. Birogo nnyo. Weyambako ne musabo. Ambu bya ssente biza okunkuba amasasi. Naye mwe abasiyaga ffe tetubaagala, mubirwanyise tetubyagalirako ddala. Tugende ku party endala. Biina. Abuuza otya? Gweyamba mu ssabo. Naye bwe biba byamaanyi sitya. Bwe nga kintu kya ddiini, obusiraamu bukkiriza. Saa zino nga bwe tuli wano, ne wabaawo olutalo ng'eri balwanagana. Pa amajambiya amasasi kiki? Ndaba abantu badduka. Munnange abakatuliki batutema, bate abasiraamu beetema. Era bwe ŋŋenda nwana ne bwe kuba kufa ne nfa nga nfiirira eddiini. Eddiini bw'egamba bwe Katonda oba ogifiirira. So oyagala nnyo eddiini okusinga eggwanga lyo? Anti bya mirundi ebiri. So eddiini yesinga. Eggwanga kikulu, naye ate eddiini byebimu ku bifuga eggwanga n'ensi. Ng'oli abadde agigoberedde. Ensawo erimu ki? Wagikwese abantu tebagirabyeko. Abantu tebagirabye. Ensawo terimu byamaanyi nnyo. Mulimu ofiisi yange. Mulimu ofiisi ki? Mulimu n'ekitabo? Ofiisi yange. Peni yino si. Tugenda nno okukola tuti kuba kati Aji nindako okugizaayo peni. Aji wa Supermania ayinza oba amanyi abeera bize nnyo, tatera biraba gundi programu zaffe. Muwandiikireyo akabaluwa nga omwebaza, ngenda kukatwala nkamutuusize. Nga mwebaza? Ya, omwebaza akasente kakuwadde. Naye bifo ekyamala nja kujja n'omuwandiisi eyasoma. Mama Fiina gwasinga tukulamusiza nnyo. Muwandiikireyo. Obuleefu bifo. Lindako. Wandiika awo. Jessica baluwa omwebaza. Wano wano we obuwandiika. Njati nedda ngenda ekitabo kyange kisigaza. Anti Aji lwaki tetumulabye bulabi ne tumunoonya? Anti kiteeka mu bbaluwa ng'omusaba okumulaba. Aji kati muwe namba esimu kwajja okukubira. Amina tunyumyemu naye. Ate tajja kuba. Muwandiika wano. Muwandiika nti Aji nsaba kukumiitira. Amina Aji nja kujja n'omuwandiisi amuwandiikire. Kaddabayo. Nze saasoma. Saasoma. Wandika enamba y'essimu. Saasoma. Okay, namba y'essimu ojja giwandiika. N'erinnya Amza. Mwagala omuntu obusanyusa ensi ng'oli bwakala bagamba weewo weewo omukutukuzi Allah. Muweerere abaana. Nze saasoma naye nina aitu. Naye nga nina ne talanta asooka kuba mububi ne nvaayo kati ndi mu talanta ya bigambo kuyimba kubuulira abantu. Mwe ababbi gwe batemyeko emikono ebweyo Ekajansi n'agamba nga bamutemyeko omukono. Tumalize okuwandika namba y'essimu. Epati njajogerako. Kiwandike ennamba. Omanyi yadde saasoma erinnya terijja kugaana. A M U Z Amza erinnya terijja kugaana. Wabula ebifu bannaye era obutasoma ndwadde. Kugamba ebifu olabira ddala ng'omusajja w'amaanyi omukutu gw'okutunda. Ate ennamba ng'ogikopa bukopi yani gy'otuwayo. Yange si ya muto wange. Umaru. Omwana omulabye. Musiramu nno munno nno. So eno nyukuta ki? 5 5. Emu 2 3 4 5 6 7 8 9. Tufudde. Nze yeno gye otwalayo. Ndako. Wabulawo bbiri. Wabulawo. Wabulawo bbiri. Bwabikopa eno bikopa. Wabulawo 2 ku 3. Ala yabuza. Ejjudde ssebo yeeyo. Ejjudde. Amina. Yeeno. Yeeyo. Zina kuba ennamba mmeka? 10. Sizeezo. So, ani gwe batemyeko omukono? Abadde eyo nga mulugwala lugwala bw'ati, nga weekajjansi eyo, nga fala nnyo mu layini eyo. Mbatumiddemu ab'omu layini Ekajansi nzija. Oyo gwe batemyeko emikono n'agamba nga ng'ompita mubbi, kumbe gwe mubbi. Obadde olina kano nga kalema, kati wasigaza kacu. Bakutemyeko omukono, omutuuze w'Ebweya eyakikoze nkizza ne ku mpewo. Abaawo bonna ababbi b'enkoko Ebweya balabireko nammwe ab'Ekajansi abatagala kukola. Bamutemyeko omukono. Nkoko. Just nkoko. Kiro bino eby'ennaku enkulu just nkoko. Bw'agenze Ebweya, Ebweya kyalo kitulinaanye. Agenze Ebweya akasaayo k'ennyonyi mu kyalo eyo. Kiro ssaawa nga 9:10. Yabadde mubbi mutemu. Bw'agenda omutuuze awulira enkoko ze. Kiyo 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 baazibba dda. Mutuuze afuluma. Kumbe omubbi alina bbulooka. Ajja agimukuba wano. Agikuba omutuuze. Nfuna mu luggya bw'ati. Mubbi adde mugumu. Kugira taata. Omutuuze agwa. Gwe bakubye akola ki? Agwa. Kati omubbi okubeera taata mutemu. Nze obubbi saabukolako. Ye agenda mu maaso n'emirimu gye. Buuza gitya? Asibye enkoko mu bikutiya. Amanyi ono amusse. Olaba mubbi mutemu nnyo, sina mubbi amanyi akoze eki? Amusse. Atutte, akomye wano neki? Endala. Endala. Kumba omutuuze omusayi gukulukuta, tafudde. Kati omutuuze n'agamba, ono omubbi mutemu, si mubbi. Omutuuze yeekuludde, agenze afunye ejjambiya, abadde mugezi, akomyewo, akoze eki? Agudde. Ono naze amuyiseeko, amanyi yasse nanyini nkoko. Agira ati kuma omutuuze yeetolodde bwati, ayingidde mu kiyumba ky'enkoko, agira ati ayingize omukono addemu aggulewo. Aggulewo. Wano kyadde kimugwana. Gwali eyo wenna. Sorry, gwakutuseeko? Eh, gwakutuseeko ne ku kitimba kwebinoonya, gwakutuseeko nengamba nja kubyogerako. Gwali eyo yonna nga toyagala kukola oweebwe yamwamulabye mwaba omulayini ekajjansi. Obadde omumanyi? Nga mumanyi, gentleman nnyo, kabayiro kabeera wano. Tavimbyewo, wakuba bukalu mulayini omwo mukajjansi, azirega nogirega ovuga bodaboda musitula amaduka iguzi. Lwaki ovumanya abantu gokolawa? So okay, oludde guno gwali mulema? Guno gwadde mulema we guti. Kati batemye mulamu. Bamuzaala nga mulema bwe guti? Ah, era ndozo kyaka bagwokya bwokya bya bubbi, naye kati ku luno bagugemye, bamugemedde ddala. Kati ali bwati. Ne bamutwala emulago, poliisi nemugjayo, ajja akola statement. Omanyi poliisi byemulimu gyayo bekola. Naye nga kyamugwanidde, yabadde asse munne nga si taata w'abaana, nga si omutuuze. So singa omutuuze olwamulabye nga nze kubba, awo buddukirawo oli abuuse. Olwo olwakubye enduulu? Wabale nnyo. Ono yakutte bulooka ng'agimukuba wano. Kati efubifu ddala bw'oba ggwe. Tesi lwa nkoko. Lwa nkoko, atutte ate akomyewo. Yabadde mubi mutemu ng'amanyi ono amusse. Kati n'omusajja mu kusituka ng'alaba takyayinza kulwanagana naye ku kyamukoze, abadde alina mutema buki, naye teyatemye walala. Saba omutuuze yatemye omukono. Nze nkuwagidde, wakoze bulungi. Abako n'enkoko zo zirunde ne baneiba mwenna musule n'amajambiya, mwekuumi, naddala mu abagaga abalina sente zemafiri akampa kakadde newoowe bankyaye abagezi basanyuse. Gwalina sente zo zikuume. Soba owejjambiya yatemyeko omubbi oyo omukono, webale butatema mutwe, naye kuwatemye omukono. Omanyi obuwala obusiraamu bukkirizibwa. Seba wamutemye mu lusiraamu. Omuwala bubobba uma lunimbye, batema wano. Mukono. Boddamu nobba ne batema wano. Boddamu nebba ne batema wano. Ye sharia law. Aha, kati bamutemye mu sharia law. Mwe mukuume obugagga bwammwe, mwekuume bannange. Abasazi mw'ensawo mwebale kubba bantu. Mwabakwabula obusimu simanyi mu Kampala, naye mubiveeko, mubiveeko. Poliisi bannange, afande mukole nnyo, afande waggulu, kamisona poliisi ne bafande wansi. Mukole nnyo bannange ku mirimu, mukwate ababbi. Kubenga mubaggala. Afande wa prison, kamisona, dokita ne bafande ba prison abakuuma abasibe, mubakuumire ddala. Bakole ebibonerezo, baveeyo nga bayize, nga bamanyi nti okubba kubi. Omuntu akola bukozi. Ab'ekitiibwa abalamusiima musinga mu nsi muno, musale amateeka. Mugakole nga bwe mwagasoma. Oli bwabba bamusibe ekibonerezo ekimusaana. Ab'ekitiibwa abalamuzi mwenna baagaliza buwanguzi okukola emirimu gya gavumenti. Okuyamba omuntu owa bulijjo n'ebintu bye nga kigenze mu kooti nga si byanguzi. Nga byamateeka mazima meereere. Owekitiibwa omulamuzi, mukole emirimu egyo. Mwenna mbatumidde ekitiibwa kya Mukama, nentumira abakulembeze mwenna kuva ku LC wanu paka ku mukulembeze asinga, Pulezidenti Yoweri Museveni geno ow'amaanyi. Ssebo owekitiibwa ne Mama Fina, nenkutumira Pasita Bujingo, Muzeeyi Sale Musale, Muzeeyi Muweezi, mwenna besitumidde ne bentumidde. Nentumira abasiraamu mwenna mu mizikiti, mwebale kusiiba, abali mu makanisa, nentumira abalokole mwenna, buli muntu yenna mu kiti kye nemba nga mutumira. Yenzamuza nefubifo. Omusajja yali omubbi lukulu, atatta ku muntu, atakyagala mubbi, omuntu ow'amazima ayogera alaali. Abale mwenamu abavuma bannammwe bajja kusalamu olulimi luno, obe nga tokyayogera, funawo okoma. Nga tuwumbawumba, tuweeyo akayimba kamu akagamba abantu bave ku bubbi. Amiina. Bubbi bubi. Sinza butakabawa wayada tsamani wayafayada. Aya. Katonda oyo yatutonda nga tulina okukola n'okwagalana. Bangi bakola era ne bafuna nga Mama Fiina akola nnyo era bwafuna Sabula. nafa tuwaako. Mama Fiina webale kunjagala, bangi boyagala naye nange gyendi. FB4 webale kuba na mazima noba ne kamera noyo Umaru nono omulala. Okubba kubi, kubba kubi, bonobba omukono gw'ecwi bwe bakwata oba omutwe bajja gutema ogende mukomera. Zegolaba nabba nnyo, nabba nnyo, nze sisyabba, ndya ku bigambo. Saagala mubbi nze, saagala mulogo nze, saagala mulyake. Mbatumidde mwenna, tuli ku FB4, firimu mpanvu, tukyayogera njogerere. Firimu yaffe eddako, Amuza otusuubiza otuleetera mukyala wo tunyumyemuko naye. Amina. Tujja kuba nga tukubira Esebo. tudde kati mu side ya love, tulabe Amuza love ye eyimiridde tali n'omukyala. Esebo. So SB Media tuggusa ensonga. Olwaleero katukomaawo. Umaru ne Brother Kamadi, oli Brother Kamadi. Brother Kamadi ne Umaru. No naye yali mubbi. Eyali mubbi era mulaba. N'abuvaamu. Nga ntunuulira aseka naga nti ono yabba nnyo okunsinga n'abuvaamu. Yabuvaamu. Yaffe tugusa ensonga.